Nkwani Rizanyo, wano ku Kaus TV, ene program Global Focus. Nange muzikulu akasujja nanyini waka. Mbama zoku vanga antene de, ayetu gende masu nukutunuli nensonge nene oboli awe zezili monsi. Mulia mutiaba na Uganda, namo mikwani ya ufavulu wa wenu wanga, abamu jakwe sangancho vude bono, bucha buchi, abalala, bucha alikuwa misana, ata abalala, buli matumbi gabude. Chon nache chiri, banga litumaranga Kaus TV, fuka oboli awe, chitugata, tuina kwe sima. Tewele vile kusubscribinga, kusharinga, likinga, tegeza kumo nywanyi, Kaus TV, fuka ensonga, mkutuwa information, yonaji tuweita agamu dunia. Olunako olwaleero tugenda kusoko kulumba mu kitundu ekibayita Iran. Oluvannyuma muli obudde bunaku nsobosiza tujja kubanga tugenda ke ewalala naye nsaba okkirize nkukulembere nkutwale mu bwengula bwa Iran otegere abasajja ba Iran kye basazeewo kubanga bakola kukutulamu airspace ekitundu 5 ku 10 ne bagamba nti kati kwegezaamu ndege mu bbanga air defense system baina gwe beteekera teekera sagala tuweeyo kankutwale bulambalamba mu bisenge by'amakolero aga waka. N'olwekyo nno mukwano gwange nga tutandikiddeko mu ggwanga erya the Islamic Republic of Iran atwagadde okutunuulira enteekateeka namutayika Iran ze bakanye nazo ez'okubanga beegezaamu mu kwegezaamu okumu ku kukyasinze okubeera okw'omuzinzi era ddala okw'amaanyi munda mu ggwanga lino. Bannansi b'eggwanga erya Iran baasoose kubanga bategeeza ekigenda maaso ne babasaba bonna okubeera abeegendereza era n'okubeera bakkakkamu ku ekyo kyonna kye bayinza okubanga balaba n'agaabwe ekiyinza okugenda maaso n'okubanga kibongera mu bwengula awo kye bayinza okubanga tebategeera. Kino nno okutuuka okukyogera ng'ajjukira obwengula obw'eggwanga erya Iran bumaze okubanga busaliddwako. Inifakiti okwegezaamu kuno okugenda maaso mu kiseera kino abatugambe encompasses half the country's airspace nti etundutundu ery'obwengula bw'eggwanga lya Iran bwonna kati bumaze okubanga bubuutikiddwa. Kitegeeza nti ku 10 ebitundu 50 ku bwengula bw'eggwanga lya Iran bimaze ogenda maaso n'okubanga bibunyisiddwa eggye ery'omu bbanga nga ligezaako okuba ku dduliru ze bakola. Zino ze tuyita military drills oba exercises kuba kwegezaamu okw'ekinnamagye nti amagye babeera n'ebigendererwa byabwe mu kwegezaamu kuno nga bayina bye bagezaako kutestinga balabe kino kikola bulungi oba nedda. Okusinga olunaku olwaleero Iran efokasinze nnyo ku air defenses zaayo nga bagezaako okwagala okulaba nti senga enemy yenna ayingidde obwengula bw'ensi gye bayita Iran bano bonga bana Iran bayinza kutegeera batya ng'obudde bukyali nti waliwo aduye bwatyo nno munnanga abayingiridde. Amajage gwanga lya Iran gega Islamic Revolutionary Guards Corps gega tandise enteekateeka eno namutayika nga ejje ery'omubbanga likwataganye bulambalamba n'ekitebe kya Khatamil Anbiya Air Defense okukakasa nti obwengula bwa Iran bukuuma butiribiri. Ennaku zigenda kubeera 2 ezo ezamaze okubanga zaasaliddwawo ez'okubuutikira half of Iranian airspace nga okusingira ddala baatandikidde mu masekkati g'eddungu mu masekkati gennyini ag'eddungu awo nno we baakitandikidde. Naye nga bwe nkugambye nti eno Khatamil Anbiya Air Defense Base ekyo ky'ekitebe kwe gamba ekikwanaganya ensonga zonna eza air defense systems ez'eggwanga lya Iran. Kitegeeza nti bwe twogera ku Khatamil Anbiya eyo y'enkambi erimu buli kalonda yenna ow'ebyuma buli kalonda yenna owawaaka avunaanyizibwa okukuuma borders obwengula bwa borders ez'eggwanga lya Iran. Kitegeeza nti ojja kwesanga nti eno Khatamil Anbiya Air Defense Headquarters eziri eno maserengeta ga Iran naye ate era be bavunaanyizibwa abana ba Khatam okutunuulira amambuka obuvanjuba obugwanjuba yonna okkakasanga kyonna ekiba kiyingidde obwengula bw'ensi Iran bano babeera bakiraba ng'obudde bukyali. Kati olw'okuba nti be bavunaanyizibwa ku air defense systems zino ezoogerebwako y'ensonga lwaki basazeewo okubanga bakulembeddemu enteekateeka eno ng'emu ku nteekateeka mu kwegezaamu okutambula olwaleero. Aba military commanders aba Iran batugambye nti ekikulu mu byonna ekisinga okubanga kitunuuliddwa bagezaako okwagala okutondawo embeera kugamba to replicate war ogezaako okusiga ekifaananyi ky'olutalo
nti bwe luba ng'olutalo luzze waliwo obulumbaganyo obukoleddwa ku nsi Iran, naye ng'omulumbaganyo ayinza okuba nga yeesiganyo gye lya mu bwengula, Iran esobola kuba nga efaafagana etya n'obulumbaganyo obulinga obwo. Era nga mu kino batunuulidde nnyo manned aerial vehicles ne batunuulira unmanned aerial vehicles, nti tuba n'ennyonyi nga zibaamu omugoba yagenda maaso n'okugivuga, ne tuba n'obunyonyi nga bo tebubaamu mugoba wabula mubutambuliza ku remote control. Kati zino zonna bazijeyogezaako kubanga bazigezesereza mu nteekateeka eno. Emizinga egy'enjawulo nagyo bagijjeyo, gino nga gigenda gezaako kubanga ginyugunyizibwa, egimu nga giva ku ttaka gyolekere obwengula, emirala giva mu bwengula mu bbanga gyolekere wansi. Naye ng'ekiruubirirwa ekikulu kwegezaako kubanga kwegamba banoonyereza oba ddala air defense systems eza Iran zisobola okutaatira naddala emizinga bwe giba gifudde mu bbanga nga gijja wansi ne bagiremesa obutakuba kintu kyonna. Bwe giba giva wansi nga gyolekedde mu bwengula, nagyo ne bagibakira mu bbanga ne gitasobola kukuba nnyonyi yonna ya ggwanga lya Iran. Era kati mu kino bagezaako kubanga era batestinga okulaba nti tusobola tutya okulonchinga interceptor missiles against ground targets. Waliwo okuba eriwa mu bbanga naye ne mutegeera nti adui ali wansi alina gw'asukumye, kati nga namwe mulina okulonchinga ogwa mugunaafaafagana n'ogwa adui. Waliwo okugamba nti adui ali wansi ayinza okuba nga alina kyonna ekyobulabe kyakoze, kati nga mumwina kusinziira mu bwengula eyo ne musalawo genda maaso n'okuba nga mumwambalira. In order to test the performance of air defense and radar systems. Bino jukira byetwogerako olunaku olwaleero, bingi ku byo Iran byeri mu kwegezaamu nabyo olwaleero yebyekoledde biri locally made, nti baagala nnyo okugeraageranya kye baagula ku Russia nabo kye beekoledde banna Iran, basinge kubanga beesigama ku kiruwa, basinge kubanga kwegamba essuubi balirina mu kiruwa ekiyinza okubanga kibabeererawo. Kati wano wonna nkugambye batunuulira nnyo performance of air defense, nti ebyuma byaffe bisobola okutuyamba okukuuma obwengula bwaffe byo biri steady wakawali, radar systems zaffe zo zennyini ziraba oba wayinza okubawo ennyonyi eyingidde amatwale aga Iran nga radar systems obaoliawo zeebase. Televisioni ye TV yeggwanga eya gavumenti yeggwanga lya Iran esobodde okubanga etwoleka ezimu ku vidiyo ssaako n'ebifaananyi, naye nga byoleka egimu ku mizinga nga gilonchingiddwa okuva ku air defense systems. Kitegeeza nti eno air defense system ajukira y'omulimu gwayo mukulu asigwa kulumbagana naye gwa kutaasa, nti air defense system omuzinga gwebeerero nkinze aguba interceptor missile, nti gwo guba gwagezaako kufaafagana n'ekyo adui kyabaasukumye. Kati gwe n'osukuma eno interceptor missile kugamba to intercept enemy missiles ezinza okubanga zinyugunyiziddwa azijje zikube obaoliawo targets ezizo. Kati wano tulaba nga air defense system zino ezogerebwako abasajja nga bagenze maaso n'okuzactivatinga, ne tulaba mu kilomita zibadde 64 mu bitundu ebimanyiddwa nga ebye Karumansha nga abasajja basukumye omuzinga kikubadde kika ekya ballistic. Kati njagala okutegeeza nti ogutundu ogwe Karumansha otegedde tuli mu kilomita 64+. Ate nga zino air defense system bazirese mu bitundu eno ebyo mu maserengeti wali Khatam al-Anbiya air defense headquarters, naye mu kulonchinga ballistic missile kilometers kumpi 64 n'obugwamu awo eno air defense system bakulaze nti mu buwanvu obwo esobodde okuwunyiriza ne detecting waliwo ekira ekyobulabe ekigenze maaso n'okubanga kinyugunyiziddwa mu bwengula. Era amangu n'embira abasajja abadde mu control air defense system basobodde okubanga beeyambisa kompyuta eziri ku air defense system ne basitadinga ne basikaninga ne batrackinga eri ballistic missile enyugunyiziddwa nga basinga mu kitundu ekye Karumansha. Naye jukira nti air defense system ya Iran wano eri mu kustadinga ekintu ekiri mu kilometers 6 kilometers 6 kuva wano ku Khatam al-Anbiya air defense base. Era oluvannyuma nga bamaze okistadinga ne bategeera nti eno ballistic missile olwo ababadde mu control air defense system nga balina okukola decision ne balaba interceptor kikaki esobola okubanga eyambalagana saako ne ballistic missile eyo. Era mu video tulaba saako n'ebifaananyi nga interceptor zino zolekedde ne zigenda mu bwengula ne zimaliriza nga ziwutudde zino
zino ballistic missiles ezikanyugiddwa nga basinzira mu gutundu guno ogwe Karemansha. Bino basajja bakulu abakulembeddemu enteekateeka eno babyogeddeko ne bagamba kino kibawadde amaanyi mayitirivu nnyo. Bwe balabye one nga radar systems zo zibadde n'omulimu omukulu ogw'okulaba nga za identifying nti waliwo enemy ayingidde obwengula. Ekyokubiri zino air defense system kuba ziri nkugambye radar system zezirengera duyi nezisoma nezitegeeza air defense system nti waliwo ono ogenda mukolera ki. Kati air defense system nayo nebanga ebadde effective bulungi mu nkola yayo ne scanning and networking and studying a direction omuzinga guno mwe gubadde gugenda okutambulira era nebagenda nebagukubira mu bbanga. Naye ky'olina okutegeera njagala kubanga nkiddamu nti bino byonna bye tutunuulira emizinga egikanyugibwa interceptors ezikanyugibwa byonna be launched from locally manufactured air defense systems zino abasajja banairan azibagenze masono kubanga bekolera asagala wera bire nakugamba nti mudiru eza Iran sakone kuanga lya Russia abarashya basubira kwata kubimu kubitiretebwa omwalize S-300 azino ne baberanga bazitwalira government ya Iran kubanga eyo diru yali yakolebwa mwaka 2007 Iran nga yegombe air defense systems zino kusubira kubanga yekuma wabula nati ezekibiina ekyamuwanga amagatte ze baali baabinika ku nsi ya Iran ze zaakeereesa mu Russia okutwala bino ebyuma. Kati okukeerewa okwo kwe baakola kwe kwaleetera musajja mukulu Ayatollah Sayyid al-Khamenei n'agenda maaso n'okutowa oda n'agamba bwe kibanga ne Russia ekeereyo tuwa ebyuma ffe tetugenda kulinda adduyi okutukuba tulyoke tujjukire okubifuna n'ateekamu ssente ne babikola. Kati mu kubikola ky'ova olaba nga baasobola bonga bo okufulumya gye bayita Bavari ebikumi bisatu mu nsanvu musatu Bavari eyo nga air defense system naye nga oba ogitunuulidde akwegamba olaba nti oyinza okulowooza nti Iran yakoppa tekinologi w'aba Russia mukola eno Bavari nti Russia yakola S-300 yo Iran neekola Bavari 373 naye daaki Russia n'eryoka ekkiriza luvannyuma okubanga esindika zino zi S-300 azigende mu nsi ya Iran yadde we zaatuukirayo Iran nga yakola dde ebyayo. Kati n'olwekyo bwe twogera ku locally manufactured systems eza Iran atuba tutwaliramu ne zino zi Bavari air defense systems era ze zisinze okubanga zikozeseddwa nnyo Iran nga eyagalagezaako okubanga etunuulira erabe ebyayo bye yeekoledde bisobola okubanga bigitaasa. Brigadier General Qadri Rahmzada one commander in chief owa Khatam al-Anbiya air defense base agambye nti ekibinja kyaffe namba 3 kisobodde ogenda maaso n'okubanga kyebeerera mu nnyo mu kye tuyita Islamic Revolutionary Guards Corps ago magye ga Iran nga bw'oyinza okwogera ku UPDF amagye ag'eggwanga erya Uganda bali boogera ku IRGC Islamic Revolutionary Guards Corps. Kati balina Khorudad Missile Defense System sooka ove ku zi Bavari naye balina Khorudad Missile Defense System eno gye basoosowazza mu kintu kino ogezaako okulaba yo nga yo eri biki kubanga jjukira nti ziri zi Bavari bazenga bazigezesa kumara akabanga baze bazikozesa by the way ne mu lutalo olwali munda mu ggwanga erya Syria ensasage yali ey'amaanyiawo nga buli kaseera waliwo okusuubira Amerika oba Isirairi nti olw'okuba Iran yanyitira nnyo mu kutaasa omusajja Asadi owa Syria waliwo okusuubira nti Abayudaayo oba Abamerika baali basobola okusinziira mu Syria ne basukuma ennyonyi oba emizinga ne gituuka munda mu Iran. Kati Iran yakwata zino zi Bavari 373 ne baziteeka ku bitundu ebitunulidde border ne Syria so kikola kukuuma nsi ya Iran. Kati mbadde nkulaga nti zo zi Bavari bazze bazigezesa okumala ebbanga ne balabanga ziri effective bulungi yensonga lwaki this time bagambye tukose ku zi Khorudad missile defense system tulabe bwe kigenda okubeera. Kati zino bazi deploys as a part of the exercise mugezako okulabanga bagezesa obwengula buno bwe tukuuma obwengula gitwagala okukubira aduise ng'abantu lumbaganyeeyo zino zi Khorudad zigenda kukikola kitya era munnange tebakomye ku ekyo abasajja bannairan olw'okuba balinyanga abeeteekerateekera ekintu ekinene nga bakimanyi nti ne adui ayinza okwagala okubakolako obulumbaganyi tatudde basobodde era n'okudiployinga electronic wamu ne cyber warfare equipment
bino nagamba nti byonna kati byebimu ku bintu ebifuga entalo z'olunaku olwaleero nti entalo za leero size ziri ezedda n'olaba abasirikale 40 babasindise ku front line bakubagane n'akakadde kalamba akamagye ga Adoye kati weesanga nti amawanga gaafiirwanga nnyo abalwanyi baago ensi n'owulira nti efiiriddwa abantu akadde kamu 80 kati mu kukendeeza akwegamba casualties zifananako ng'ezo kwe kugenda mu ntalo naye nga tukosa tekinologiya omusajja mu Nairani mu kino asitudde electronic equipment n'abeera nga azitadde kwegamba azitadde kwegamba mu nteekateeka eno ey'okwegezaamu kye tuyita electronic equipment byuma ebituyamba mugezaako kubanga tusannyalaza Adoye Adoye osobola okukosa cyber warfare equipment naye olwoba okukosa kyuma kikalimagezi n'omuyingirira osobola omusindikira ekiwuka kiyite virus n'esobola okubanga kwegamba nga kwegamba etabaala systemu zize agenda okunoonya kodi nga wazikyankalanyiza dda zonna kye tuyita cyber warfare kati ate bwe tugenda mu electronic equipment zino abasajja bannairani ng'amawanga amalala bazikozesa kusannyalaza adui ze zifaanana zitya nti gw'oyingiza nnyoniyo n'ejja mu bwengula bw'ensi Uganda bw'emala okuyingira obwengula bw'ensi Uganda nze wano nsobola okukozesa ezange electronic equipment ennyonyo eyo n'egiwamba mu butuufu piloti ng'agiri munda oli gw'osindise piloti n'anyiga amapeesa gonna naye nga ngimuwambyeko ne ngigamba toddamu kubanga owuliriza commands eza piloti oyo ali mu nnyonyi kati neetandika kubanga ewuliriza commands ezange mu electronic equipment and electronic warfare omwo mwe twalabira mwaka 2012 mwezi gwali gwa December ng'ennaku z'omwezi ennya ng'abasajja bannairani nabakulaga nga bawamba akanyonyi k'Amerika Sentinel RQ-170 nti baakawambisa electronic equipment kyekyo kye nkugambye nti oyingirira system y'ennyonyi y'omulabe bw'omala okugiyingirira munda ggwe n'ogimuwambako n'akubaddeyo omulaba asobola okugamba ennyonyi nti weetatuddeyo ggwe n'ogamba wamma nnyonyi toweeta wabula ka wansi nkulabe kati ekyo tuyita electronic warfare mu electronic warfare muno mwemuli n'okusannyalaza ebyuma by'omulabe nkugamba nti wemba ne electronic equipment zifaananako nga zino Iran zesazeewo kubanga nazo yeegezesaamu nazo nti nsobola okuwamba eriya yonna ne njijjako amasannyalaze ne njijjako netiwaka z'amasimu nti bana babadde bakomandi ng'olutalo mu eriya eyo ne bamaliriza nga tebakyalina communication yonna wakati waabwe lwaki mba mmaze okubalumba electronically ne mbeera nga mbasannyalaza ne babeera nga tebakyalina uwaaka yenna kati ky'ova olaba nti mu kintu kino olw'obugazi bwakyo kye nvudde nkulaga nti Iran ekigaziyizza nnyo n'erwana nnyo okulaba nga systemu zonna ezeesigika olwaleero zonna mu nkola eri scientific bazireese balabe omulimu ogwe gukola Brigedia John Kadri Rahmzadan kugambye ye commander in chief wa Khatamil Anbiya Air Defense Base bw'amala okubanga atunyonyodde ku byuma by'amaze okubanga bw'ati atadde n'agamba abavubuka be nti mugende mutandike okukola emirimu ono zireeta Brigedia John Ali Ridha Sabah Farudhi ono Ali Ridha Sabah Farudhi ye commander owa Air Defense Force ey'eggwanga lya Iran ono agambye nti olunaku olusookedde ddala olw'okwegezaamu kuno lubadde successful nnyo n'agamba the equipment we use today are all indigenous and on the cutting edge of modern technology nti waaka yenna gwe tukosezza olwale twogera ku byuma ebyuma equipment byebakozesezza byonna leero bibadde enkola ya munnairan tebatobeseemu kyonna nti oba bakijja mu Korea oba bakijja mu Russia bakijja mu Uganda tomanyi ekyamagero kyandiba Uganda netandika okuguza Iran ebyokulwanyisa naye bakulaga nti byonna ebikozeseddwa okusira ku Brigedia General Ali Ridha Sabah Farudhi tukakasizza nti byonna nkola ya musajja munnairan byebigenze maaso n'okubanga bitestingibwa bino nno jjukira nti webijjidde nga Iran yakamala okubanga eyanja ekimanyiddwa nga Majidu soogera ku muntu Iran mu kubanga eyanja obanga eyolesa Majidu eno short range air defense missile system zonna njagala ogende maaso n'okubanga ozitegeera nayogedde dda ku air defense system Iran ze yeekolera naye nkubuulira eri abavaali 373 eyo baagikola dda leero nkubuulidde manyiddwa nga Horudadi kati tugatteko ene manyiddwa nga Majidu
Majidu eno short range air defense missile system Iran ebadde ya kamaru genda masu nukubanga ejituanjiza ne tulaganti twakuze yekirala era ne batwegeza bano abegwanga lya Iran nti basobola okulinkinga eno Majidu with a locally manufactured radar system no kwata radar system zibeera nengezo no beranga ozilinkinga no ziconnectinga kweno Majidu kati Majidu nebera n'obusobozi okubanga esobola okuprotectinga mu range ya kilometers 30 ekitegeza mouse 19 Sonti Majidu achovola banga abajitadde mutuluba area short range kubanga yote genda kutasoba kuprotectinga ku area nene ngabo olaba zirizi Bavari eyo Bavari yobera kushuwa diru ndi kilometers 25 radius byonna obera protected bulungi kati eno Majidu yoko gamba abajiteka mu kifo katugeze awali enkambi oba awali concentration ya maje ga Iran njo lutalo ruze abasirikale baffe bali wano nga babatera wo Majidu nti omulabe yandi baddagezaako kusindika omuzinga ebekyo kompola kijje kigwe mu basirikale bano abensi ya Iran eno Majidu short range air defense missile system yebegenda ogezaako kubanga bwite etasa era bagenda maso nokubanga batugamba eno Majidu bajikoze nga it can hit targets in range of 30 miles nti erina obusobozi okutagetinga oba okulubirira okuba ekintu kyonna eky'omulabe mu kilometers 30 kakati musajja mukuru gwe nkugambye ono ye Brigadier General Ali Ridha Sabah Farudhi bwabadde ne musajja mukuru Brigadier General Qadari Rahmzada abantu batunyonyodde bulungi ne bagamba nti one of the goals of the drills to demonstrate that Iranian armed forces can defend the sensitive and vital centers of the country ekimu kubirubirirwa byaffe mu nteekateeka namutayika eno kwagala kukakasa nti tulina obusobozi okukuuma ebifo eby'omuwendo okukuuma ebifo ebyenkizo ennyo eby'eggwanga lya Iran bwe twogera ku bifo eby'omuwendo oba ebyenkizo by'ebifo gamba nga amalongoserezo g'amafuta enzizi ez'amafuta ebifo kwe gamba ebirimu abakungu yes embassies n'ebiringa ebyo ekirala ebibuga nti olutalo olubaluze bino tubiteeka mu bifo ebiringa ebyo ne bisobola okuyambako okubanga bibi protectinga naye nga tutegeddeko nti mu ngeri y'emu batunuulira okuprotectinga major nuclear and military sites enkambi ez'amagye wamu ne nuclear facilities oba plants kibeerenga tekikyali kyangu omuntu kumala gasindika muzinga ne gukuba nuclear reactor oba nuclear plant yonna weere mu nsi ya Iran bino okusinga batunuulidde nnyo naddala ebyo ebintu ebyenkizo ebiri mu masekkati g'eggwanga lya Iran era nga batunuulidde nnyo na Tanzi nuclear facility mu gutundo gwe Isfahan eno batunuuliddeyo nnyo nga balaba protection yeetaagisa okubanga ya muzinzi ddala ojja kwesanga nti omwaka ogwayita 2020 eno na Tanzi nuclear facility yafuna okulumbibwa okulumbibwa kuno tekwali kwa mizinga ABC naye yali sabotage attack yakolebwa yali ya mirundi ebiri by the way era government ya Iran nekakasa nti abakola vs sabotage attack bali ba Israel kati butyabu ogenda okuprotectinga na dala na Tanzi nuclear facility togenda kujiprotectinga na air defense system zoka kubanga air defense systems zikola ku bintu ebya hardware ya byebitya nti omuzinga guze air defense system negubaka mu banga waliwo nyonyeze air defense system nejikuba ne waliwo obulumbaganyi bonga tekugamba ngabwa cyber attack air defense system tekutasa ku cyber attack kubanga cyber attack togenda kujiraba na maso gunedda eyitira mu chuma kikalimageze kyovola bankugambye nti bano bazze okuinstallinga azino cyber warfare equipment ne electronic warfare equipment bisobola kubanga biteekwa mu bifo eby'omuzinze okulaba nga ba protectinga ebifo kugamba eby'omuzinze eby'eggwanga eryo erya Iran miezi givuddeko emabega gavumenti y'eggwanga erya Isirayiri ebadde ng'egenda maaso n'okubanga erabula naye gamba nti Iran is advancing nuclear program enteekateeka y'abasajja ya Iran eyo eya nuclear si nnungi era twetaaga okugikuba ku nsolobotto mu mbeera yonna omwezi ogwayita omusajja mukulu Chief of General Staff Avivi Kohavi wa Israeli yagamba
nti fengaba Israel have greatly accelerated our military plans to attack Iran in order to deal with its nuclear ambitions. Nti fenga Israel tumaze okwete kateka bulungi daladala okakasanga tufaafaga na tukola kugamba ataka tugabuni Iran obulumbaganyi ku nsi ya Iran ogezaako okulemesa their nuclear ambitions. Tetugenda okukiriza Iran kufuna bomu ya amaanyi ga nuclear. Kati wabanga chief of general staff wa Israel Aviv Kochavi bwatu bwe yavaayo n'alabula obaoli okyo ekimu ku bireetedde banna Iran okwebeereramu ne bagamba ke kaseera ogenda maaso n'okubanga kugamba tumyumyula defense zaffe. Abakungu ab'eggwanga lya Iran bagamba nakati bakyalemerako ebyo n'ebigenda maaso n'okubungeesebwa Israel ya Amerika mbutulubirira kukola bomu ya amaanyi ga nuclear. Never. Fenga Iran tetuina kirubirirwa kyonna kyakwagala kukola bomu ey'amaanyi aga nuclear. So byebyo mukwano gwange gwatugoberera naye ng'ojja kwesanga nti kuno okwegezaamu lwakiri okukyasembyeyo kutulabako olwaleero mu nsi ya Iran okubuutikidde ettundutundu damba half of Iranian airspace kujjidde mu kiseera nga ejje ery'eggwanga erya Iran wamu ne Islamic Revolutionary Guards Corps omanyi bino tujja kubyawula. Islamic Revolutionary Guards Corps n'ejje lya Iran gonna magye naye nga bw'olaba nti Uganda tulina UPDF ayi tulina military gonna magye tulina police ne tuba ne military tulina SFC kati gonna gabeera magye. This time Iran bano bonna yabagasse ne bakola kugamba joint drills ne bamobilizinga ebyokulwanyisa ne byolekera amaserengeta ag'obugwanjuba okumpi ne boda n'eggwanga lya Azerbaijan. Wano wonna nga bagezaako okwagala okukakasa nti bw'abanga adui basuubira okuba nti ayinza kuva mu direction ya Israel oba mu direction ey'omu maserengeti wali bases ez'Abamerika eziri mu Saudi n'amawanga amalala ne bagamba naffe katuteeke wano ebiteretebwa byaffe okulaba tukuuma tutya ensi yaffe. Gavumenti y'eggwanga erya Iran egamba nti olunaku olwaleero nti nabo bali concerned about the purported presence of Israel assets near its borders nti abasajja aba Israel nabo bakwata ebiteretebwa ne babisembeza mu kitundu kwegamba ng'olabira ddala tekiri wala nnyo na nsi ya Iran. Kati bo ne bagamba nga ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya Iran nabo bateekeddwa okubaako embeera gye batondawo ennaku zaali ana munya. Ennaku zino zinajjukirwa omwaka ogwayita twalaba olutalo wakati wa Azerbaijan sako n'ensi ya Armenia baali bakubagana nga waliwo akataka ke bakaayanira naye gavumenti ya Iran yakozesa omukisa guno n'egezaako okubanga etunuulira nnyo bano ababiri jjukira baneibaazi ate Iran tebali wala ng'egezaako okulaba ani ayinza okubanga asudiya era ne bakizuula nti gavumenti ya Israel yayagala oboolyawo okubeera ku ludda olwa bano aba Armenia ogezaako okuyingirira mu kintu kino nti senga tayimu etuuka nga waliwo olutalo wakati wa Iran ne Israel Israel eberenga emaze okukwanayo omukwano gwe bayita Armenia nga basobola okujja mu Armenia ne bateekawo ebyokulwanyisa byabwe oba ebiteetebwa byonna okufaafaagana ne Iran kakyovola ba ne Iran esazeewo neegamba kati ffe katugende ku neighborhood ne Armenia tugende mu Azerbaijan nti senga embeera ebeera wetusoomooza naffe tuyinza okuteeka ebiteetebwa mu Azerbaijan kati bano ababiri ba neighbors Armenia ebeere ku Israel Azerbaijan ebeere ku ffe ba ne Iran lugende maaso n'okubanga lukoya. Kale no embeera bwetyo mukwano gwange bwekyatambudde omwaka ogwayita 2022 era twalabanga amagiga nag'eggwanga lya Iran bakola military exercises to demonstrate ground air and naval capabilities era nga baali bagezaako okwagala okwezuula balabe tuli tutya ku ttaka mu bbanga ne ku mazzi ebiseera ebyo waliwo ensasage ey'amaanyi ey'ebigambo wakati wa Iran n'eggwanga lya Amerika ebiseera ebyo nga Donald Trump akyagenda maaso n'okubanga akulembera. So kati embeera bwetyo bweri bano banna Iran bakyagenda maaso n'okubeera mu kafubo yadde kakyekulula kululamuko naddala okulaba nga basikiriza eggwanga lya Amerika okulikomyawo mu ndagaano ya Jack Power Joint Comprehensive Plan of Action endagaano eyo Barack Obama ng'akyakulembera Amerika 2015 ye yagenda maaso n'okubanga atondawo embeera amawanga ne gakkiriziganya n'ensi ya Iran okulaba nga bateeka omukono ku ndagaano eyo ng'egenda kubanga kwegamba eviirako Iran
okubako nayo bwe diriza na mawanga America ne kibine kya mawanga amagatte nati zibateka ku nsi ya Iran nabo baberenga bazidiriza mu so Donald Trump endagaano ya Juva kati musajja mukulu Joe Biden na gamba nedda nedda tuteekeddwa okuddamu okutuula tulabe endagaano eyo eddemu genda maso nokubanga ekola so byebyo okuvako munda mu ggwanga the Islamic Republic of Iran lye tukyalondoola okulaba kino gye kigenda okubanga kiggwera ekyokwegezaamu nakati okukyakutteyo akati kale byeyo mukwano gwange okuvaako mu nsi ya Iran nsaba tukkiriziganye nti program Global Focus eyonako olwaleero bwetyo bwe sobodde okugenda maaso n'okubanga etuusaako bino byonna omulabi omulungi ompanye amaanyi weebale okutambula nange ebbanga lyonna nange kimpa muli obuvumu ne ŋŋamba nina ebbanja ku bantu bano nenkeera ne nkomawo ate okusobola okubanga ntuusaako ebindi njala okukwagaliza obulamu obulungi Mukama Katonda akukuume.